Ongeddwa okubaawo wakati wa gavumenti y'abakwata mmundu mu ggwanga erya Niger n'abakoloni Abafalansa bamansita baabwe mu kintu kino. Kakati ensonga zizze zeeyongera. Ojja kujjukira abasajja bano kati bawezezza omwezi mulamba kubanga ennaku z'omwezi zaali 26 omwezi ogwakasambula bana abakwata mmundu abaakulemberwamu Abdurrahman Generali Tiani ne balyoka bamaamula gavumenti ya musajja mukulu Mohamed Bazzeemu ne bamugoba kakati musibe. Ebigambo ebyo tebyasanyusa nnyo amawanga ag'enjawulo naddala abakoloni bano Abafalansa kubanga eggwanga erya Bufalansa okuva lwe lyata mu ngeri y'okukkiriza eggwanga lya Niger lyetwale emyaka giyise mingi emabega bano baasigala babalundira awo kumpi ye amawanga gonna bwe gaakola ojja kulaba amawanga gonna agaatufuganga abafuzi b'amatwale ekituufu na kati bakyatulunda batuli ku kido wano batulaba era be basalawo ku biki bye tukola na biki bye tutalina kukola. Kakati eggwanga erya Niger lino Bufalansa nkubulidde ye yalifuga naye okubeerawo kwa President Mohamed Bazzeemu nga President mulondi kibadde kiweesa akabonero egavumenti eya Bufalansa era ng'enkolagana wakati w'ababiri bano etambula bukwakku naye abasajja bano bwe baamaze okukwatamu mu buyinza ne balowooza nti mu bimu bye balina okweggyako mu bimu bye balina okwetegula ejjanzi lyetegula mukazi muzadde be bano abasajja Abafalansa abakoloni nti kubanga byonna bibazzizza emabega byonna bye batatambuddemu bulungi babikwasa bano olw'ensonga ojja kujjukira nti waliwo obutali butebenkevu mu ggwanga erya Niger n'ebitundu byonna ebyetooloddewo naddala ng'ebitundu bino byafugibwa eggwanga erya Bufalansa obutali butebenkevu abakwata mmundu batabaala amawanga ago agali mu kitundu ekya Sahel region ne bamala bagayimbya endubaale era abantu bangi kamaala abafiiridde mu kitundu ekyo olw'abakwata mmundu abo abajambula okuva mu biwayo eby'enjawulo Al Qaeda ne ISIS ebitambulira awo mu mawanga ago kakati amawanga gano aga Sahel okusingira ddala obukuumi bwabwe baali baabukwasa Bufalansa nga bakkiriza nti Bufalansa bategeerere oboolyawo enaabagobako bano abatamanya ŋŋamba ekituufu kiri nti okusinziira ku ntaputa y'ebigambo abasajja bano ab'omu kitundu ekya Sahel region nga ne Niger omweri tebalabyewo njawulo ate mu butuufu balowooza nti Bufalansa yeeyinza n'okuba nga yeepanga ebisajjasajja bino bijje biyimbye endubaali bano abawangalira mu mawanga ago olwo Bufalansa eryoke batwaleko ebyobugagga bwabwe eryoke bafuge nga tebatunulayo olw'ensonga nti ebatiisatiisa ma kikookolo yiyo maluma ng'egamba nti abasajja bano bwe banaaleeta egitali mirembe mu nsi zaabwe mwattu bali bajja basalako bababunye emiwabo ng'amba abakwata mmundu abo abatabaalira mu kitundu ekyo kakati bano bwe beezizibye ng'akubanyazaala ne bamala batwalaganya gavumenti ennonde eya Bazzeemu olwo nno ne gulyoka gujabagira Bufalansa n'etajjira jjukira yali kyejjeego bwe mu ggwanga erya Mali nga bagigobezezaayo ekitebe kyayo eky'amagye ago agakuuma mu mawanga ago laba bwekisitula n'ekikuba Niger kibuga Niami ekitadde awo wekisinziira okutambula okugenda nga kirawuna bo bye balowooza nti ne bye balawuna tebiriimu kubanga balina ekkobaane kubali abajambula munnange Bazzeemu bw'amala okugenda Bufalansa n'eyogera ebigambo eby'akasalo baabakwata mmundu bano abaawamba gavumenti bye balowooza nti byali byakumalamu maanyi ate n'okwongera okulaba egavumenti yaabwe ng'etaliiwo kubanga n'okutuusa olwaleero gavumenti ekulirwa Macron Manuel ono ow'eggwanga erya Bufalansa yavaayo n'egaana okukkiririza mu bakwata mmundu bano abakulemberwa Generali Tiani n'egaana nti bo bamanyi oli Bazzeemu yewaabwe ye mulonde ye musajja aliwo mu mateeka bano bannakyeyitiza engezzimu eggumba tegenda kukolagana nabo nabo bwe baalaba biri bityo nga baganyu bakkiririzaamu Abafalansa ne bagamba nti kale temugunywa muguwanda gwe ambasada oliwa ambasada w'eggwanga erya Bufalansa mu nsi eya Niger ayitibwa Silva Ite ono baasooka kulumba kitebe kya gavumenti eya Bufalansa munda mu nsi eya Niger ne balyoka bakitwalaganyamu awo
bachikumyeko omuliro okukakananga ebayina byebononye abekalakasi nga babagiddwa bakwata mundu bana abakulembera olwaleero mu ggwanga erya Niger. Naye mu ngeri ey'enjawulo ekitebe kino kyazikizibwa era amagye ga Bufalansa nga geegattiddwako poliisi y'e Niger gayambako mu kutaakiriza embeera. Naye okuva olwo n'okutuusa kati anti abekalakasi balinganga bubu awo tebaviirawo ddala ku kitebe kya Bufalansa mu ggwanga lyabwe nga buli lunaku bawera nti babaviire kubanga baagaana okukkiriza mu gavumenti eyabayamba okugoba omusajja omubi atamanyidde ddala engajaba etalinaako kyeyinza kukolera ggwanga eryo oli musajja mukulu Bazzeemu abeekalakasi bwe batyo bwe bagamba. Kaakati Bufalansa n'enyinyitira n'abasajja bano nabo ne bagandi temugenda naffe ne tugenda muddeyiri mbale ambasadaite soko jetu byogeremu notubulire lwaki gavumenti yamu etulima empindi ku mabega. Munange ambasada yamere gulumo n'alyoka agaana okusisinkana minisita w'ensonga ez'amawanga amalala mu gavumenti eno ey'abawambi. Bano obusungu bwayongera okubeetimba ne bagamba nti yitoganye okusisinkana minisita w'amawanga amalala mu ggwanga lyattu erya Niger ekyamazima wano togenda kubeerawo tuviire tukuwadde ennaku 48 olw'okutaano lwa wiiki eyo yayita kale ennaku esaawa 48 ng'obisibyo tuviiridde. Munnange ekiyinula ennyana kiva mu kibeere neeyite yagaana n'akomba kwebaza eriibwa n'agamba nti sijja kujja basisinkana ate ne wano sivaawo kaakati kambeererewo ddala. Pulezidenti Macron owa ggwanga lya Bufalansa n'ategeeza nga bwe batagenda kukkiriza era bwe bakkiririza mu ekyo ambasada waabwe kye yakkiririzaamu okugaana okusisinkana abakulu ate n'okugaana okuva mu nsi eyo. Era Macron ono n'awera enkolokooto ng'omuvumbuzi w'amawulu n'agamba nti singa katanda abakwata mmundu abo ne bamala bakwata ku ambasada wa Bufalansa kajja kubajjuutuka bajja kumanya ekitambuza embaata ng'ewekera kumba abasajja bawulira. Munnange bwe baavuddaawo eggwanga lino abasajja bano abakulembeze eb'eggwanga erya Niger ne bategeeza nti kaakati ekitiibwa kiri ekiweebwa agatiibwa gali agaweebwa ambasada n'abakungu ab'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo nga ba ambasada n'abalala balinga bwe batyo ekitiibwa ekiyitibwa diplomatic immunity bakijje ku ambasada w'eggwanga erya Bufalansa munda mu ggwanga erya Niger kati takyakiyina aliŋŋaŋanze bw'ondaba wano mwereere newe kuba kumukwata kubanga diplomatic immunity eyo ebimu byeziyiza gwe nga ambasada w'eggwanga eddala mu nsi mwoboozi okukiikirira ensi yo tovunaanibwa mateeka gaabwe teri ayinza kukwata ku bintu byo ne bw'oba okola bizinensi ne bw'oba oyina mmotoka zo teziggibwako musolo ebifaanana nga bwe bityo n'ekitiibwa kikuweebwa ku lw'ensi yo gy'okiikirira wano kyokka ng'era kiri mu mateeka aga diplomasi nti ambasada w'ensi endala mu nsi yo bw'omala omukwatako oba n'omwogerera ebisongovu si ye kw'oba okomye wabula ensi ye gy'akiikirira mu nsi yo gy'oba ogyolonze. Kakati mu butuufu awo embeera w'etuuse evudde embwa w'eyotera etuuse gonja waakalira. Njagala kukubuulira nti abakwata mmundu beezizibye ne bagamba nti omusajja ono okumanya baamukooye baamukyayidde ddala ne diplomatic immunity bagimuggyeko kyokka balagidde ne poliisi emukwakkule okuva mu kizimbe ekyo mwakoledde eggulumo bagambye nti poliisi mujjemu agenda tuviire agende jukira gavumenti ya Bufalansa yayogedde neega nti bamale bamukwateko kakati gwe omunoonya mpuliriza nga poliisi n'ab'ebyokwerinda mu ggwanga erya Niger bwe beebunguludde ekitebe kya Bufalansa naye era obunkenke bweyongedde kubanga wakati mu kumukwatako jukira tuyinawo ekiragiro okuva ewa Macron pulezidenti w'e Bufalansa eyayogedde nti ne bamala bamukwatako kagenda kubajjuutuka. Tulindirira eggwanga erya Bufalansa mu kwogera ebyo byonna lyabuulira ab'omukago gwa ECOWAS nti abange temutya tuli mabega wammwe tujja era mmwe mutulwisizza mwandibadde mwatandise dda okulumba abasajja bano aba Niger abaawamba gavumenti y'omusajja omulonde Bazzeemu n'olwoffe ne tumala tubawa amagye. Jukira eggwanga erya Bufalansa
lirina amaje mu gwanga erya Niger agawerera mu ddala olunywa nkoko lwa abasirikale waakiri wakati w'olukumi n'olukumi mu ebitaano awo bali awo balindiridde naye ate ng'era ajjukira nti amawanga nga Amerika, amawanga nga Bungereza n'abalala abatambulira awamu n'eggwanga lino Germany ne Italy era nabo bayinayo abanywanyi bayinayo abalwanyi baabwe yaate nno biri bwe bityo waddewo n'ebyadde bitandise okuyitiŋŋana nti n'ambasada w'e Germany mu ggwanga erya Niger naye baabadde bamunaabidde mu maaso kyokka bino bigenze bikakkanyizibwa abakwata mmundu abafuga gavumenti y'e Niger bwe bamaze ne bawakana nti ow'e Germany wadde naye nga si ye mulungi ennyo ali awo naye tebannamugobanga bwe baagobaganyizza ono kakati tulindiridde okulaba Pulezidenti Macron ajja kuduumiramu eggye lijje liyambeko mu kutwalaganya bano jukira yagamba aba ECOWAS nti bo be baludde naye okutuuka olwaleero n'aba ECOWAS nabo beekoteera ng'ekyunsiti ky'ejjuba bali awo ekyokkola tebakimanyi kikyabatuddemu enteekateeka gye baali bateeseteese ekyabalemedde ku bbega naye ng'ebbanga lyonna gye bali bateekateeka baagala okujja okukwataganya gavumenti ya Niger ey'abasajja abalwanyi bamale babagobaganye nga babakuba amasasi mu mbeera y'okubaga nti abange ozannyiranga ku wali ozannyiddeko evuvuumira teligwa ku mwennyango temugezanga n'omulundi omulala ne mukwata ku gavumenti ennonde kyokka bakyalemeddwa olw'ebyobufuzi ebigenda mu maaso wakati mu nsonga eno naye ng'ate n'abaana abakwata mmundu abakulemberwa Siani generali nabo tebatudde olunaku olw'eggulu gavumenti ya Burkina Faso yayisizza etteeka ne bawandika kakati gavumenti ya Burkina Faso neeteefuteefu okuwaayo amagye agagenda okuyambako abakwata mmundu mu Niger bamalebezza obuyinza bwabwe singa wanaabaawo abalumba mu ngeri y'obulumbaganyi najja abalumba ng'abalanga kye baakola jjukira gavumenti y'e Burkina Faso y'abakwata mmundu gavumenti y'e Mali nayo yali yavaayo dda y'abakwata mmundu eggwanga eryajjina awo mu kitundu awo ly'abakwata mmundu kyokka ng'ekisinga okuluma abo bonna baali bafuge bamatwale ag'eggwanga erya Bufalansa kakati bonna bwe baba nga beesudde mu julumi gavumenti ya Burkina Faso yayisizza etteeka gavumenti ya Mali naye ekimanyi nti erina okukikola kyokka ng'ajjukira n'ene Niger nabo baateeka dda omukono ku ndagaano etegeeza nti ekituufu kaaberubaale kaabe Katonda kagwake ketonye bagenda kuyambibwako abasajja bana aba Burkina Faso n'aba Mali singa banaamala ne balumbibwa kakati olutalo kafungula nketo olukyali olw'ebigambo awo we lukyatuuse ambasada agenda atagenda poliisi enaamukwatako teemukwateko olwa Bufalansa bwe banaamukwatako anaalumba taalumbe byonna biri mu gaalubindi zaawo z'oyina kyokka ebyo byonna nga bigenda mu maaso era Bufalansa byongedde okugisobera omuddo ogusobera alima olw'ensonga nti ebigambo ebyeyongedde mu kitundu n'amawanga ge yatwala nga abafuzi b'amatwale ge yafuga nga amatwale gaayo byongedde okutaabukana atete lwabadde ejjo ly'abalamu obwedda sikunyumiza ebyagenze mu maaso mu ggwanga erya Gaboni Gaboni eyo nayo emu ku nsi ezaatwalibwa obutereevu eggwanga lino ng'ettwale erya Bufalansa newankubadde yamala ne yeetutunkula bugamba Gaboni n'evaayo n'esaba obutuuze mu mukago ogwa Commonwealth omukago ogwa Commonwealth gwego oguli mu mawanga agali wansi w'obukulembeze bwa Bungereza kakati Gaboni gyegwa naye tekigijjaako kuba nti Bufalansa ye yagifuga olunaku kati ziweze bbiri Pulezidenti Ali Bongo w'eggwanga lino erya Gaboni naye yamaamuddwa mu bukulembeze kyokka wakati mu kumaamulwa n'olwaleero abantu bali mu kusanyuka emyenge gyawedde mu binywero emmere yawedde mu biriiro n'okutuusa kati waliwo abatannaddaka olw'okusanyuka nti Pulezidenti Bongo baamukunkumudde omukono mu kibya ng'abamukunkumula bakwata mmundu kakati Bufalansa eri wakati mu kusoberwa nti ekoleki kubanga bwe beebadde etadde ekiyinja ku ggwanga lino erya Niger ate jjukira Niger ne Gaboni
kale wadde buli omwali uwe neba uliziganya kubi nebigenda mumaso bawa giringana hatengere chitundu chenkana chechimu West Africa ni Central Africa mawanga tegale kanye nyo mwambu boru gendo kufuwa wamo kutuke walala kakati balu uoza orutalo berubaru wakutandika ni rutandikira Niger mazima dala nabo mukago gwa eko wasinga bayambieko na African Union kale tugeze neyambako wansi wobu wagizi wabazungu wabafaransa wabamaguru meru chigenda genda chirando kutukira dala mugwangeri eria Gaboni kubanga na yo abantu basanyufu byansuso kakati nga toyinza kulowooza nti ne wankubadde oyagala okuyambako kubanga gumunya mpuliza amawanga agaadde geetaaga ennyo obuyambi weegali abakwata mundu ne batwala abakulembeze baabwe nga na bugisimufungize abantu ne bavaayo ne beekubira enduulu kyokka ne wabula waayamba kakati kuno kusoomooza ng'ebbwa eridda mu nkovu ogenda kuyamba bano nga waliwo amawanga g'otaavaayo kuyambako abange abakwata mundu abama amulobu obukulembeze kubakulembeze mugwanga lya Sudani mugwanga lya Egypti mu mawanga amalala gonna mali Burkina Faso nga bote mwagenda yo kiki ekiri awe kyabalemesa okugenda yo kakati lwo olutalo bwe lutandika Bufalansa ina abasirikale mugwanga lya Niger nkubulidde babo baalu batu niwankubadde ng'eyinza okuyambwa akabalala naye ate Gaboni ina ya abasirikale ebikumi bina chokate nga erabu oganti okutte abakwata mundu abe Gaboni abe Niger bagobye kitegeeza ne Gaboni ogenda genda yo naye abantu bonna abali mu mawanga gano basanyufu olw'ekyo ekyakolebwa abakwata mundu niwankubadde ebinaddirira awo tebabimanyi naye basanyufu olw'ekyo gavumenti ezibaddeko babadde tebazaagala nkubuulidde n'okutuuka olwaleero n'olunaku olw'eggulo mu ggwanga erya Niger abantu ba bulijjo baasiibye beekalakaasa nga beekalakaasiza si ambasada yekka wabula amagye ga Bufalansa gabaviire mu nsi yaabwe abantu baawuliddwa nga bagamba nti ekituufu bwe kiba nga kiri bwe kityo lwaki temugenda nti temukkiririza mu bukulembeze bwaffe mugende mutubyeko bingi mmere yaffe mugiridde mutuviire bwe muba nga temutukkiririzaamu era nga temukkiririzaamu ebyo bye twagala mugende wamu ate olaba kyatuusizza mbadde sikubuulidde kyatuusizza gavumenti y'abasajja bano abakwata mundu mu ggwanga erya Niger okutuuka ne basalako amasannyalaze olwaleero we twogerera ekitebe kya Bufalansa abantu we bali mu kwekalakaasiza aba bulijjo tekuli masannyalaze bali mu kibululu balinga nga abagenda okwalula abalongo tebalina mazzi tebalina yadde akatangaala nti akatala katadde oba kakando musubbaawa gwe balina bali awo bali mu kibululu mazzi tebalina n'ebiringa nga bwe bityo n'empuliziganya bagenze bagisalako abasajja bano naye ebyo byonna babikola Bufalansa baviire kakati ng'ate ebyo byonna biina okukolebwa ne mu mawanga gali amalala kati Bufalansa bikyagisobedde nkubuulidde omuddo ogusobera alima ku kiki kyeyinza okuzzaako newankubadde nga yeekaka newankubadde nga yeepika okulaga nti y'amaanyi neye abasajja bagisibidde ekikookolo wakati mu kwagala ebaviire waabwe mawanga gonna ago gagenze gagigobayo kyokka nga ajjukira bwe banaagenda bagigoba era gye bunaggwe enkima gyekoma okwewanika mu bbanga eyo n'obwerere bwayo okulabika kubanga abantu bajja kubuuza ensi enaabuuza abange ne bagobe Mali abalala ne bagobe Burkina Faso ne bagobe Guine ne Niger ne bakugoba amawanga gonna olwobeera onafuye ng'era mu buli ngeri yonna toyinza kulowooza kukutandikira kukukwata muggo wabula okuzza embeera mu nteeko mu mbeera gye wandyagadde obeeremu ng'obeera na ne banno be watwala kubanga bwe wabanga Bungereza yeeri butereevu n'amawanga ge yafuga n'amawanga amalala Germany n'ani nabo bateredde entendo oba olyawo kale ebiri tebibulamu kagwakenga musana kakiro tabulamu naye bo waki si nnyo nga Bufalansa bweri mu mawanga ge yafuga ng'amatwale gaayo kakati ebyo nno bwe bityo bwe biri.